Mwebale nnyo okuba nga mutugoberera muli mutya mikono gyange mwena abatulaba ku Uganda Lifestyle. Oli otya Anita Anita mukwano gwa Wycliffe kansubira oli bulungi mbozi Beef Organic Guest Community Center ajja kujjanja bayitirayo bakoleko obulwadde buno obukuluma bonna obukuluma ajja kuba bukwasaganya 0701 olina kuba ku ssimu eyo 0701 kyenda mukaaga nkaga munaana ataano mu bbiri video production TV presentation internship n'ogisomera aho ku namba y'essimu eyo ojja kuba ngu yabi watenga ne Sheikh Umar enansana ku ngabo stage yeka ino kusomera eddua ku nsonga z'ebyobulamu awo mu makye mategeeza kakati omukulu Bebe Cool Big Size Gagamel yono y'omu ku bamanyiddwa okuba nga ayagala nnyo omukyala we omubuulira ekirala naye mukyala we is his life Bebe Cool ono avuddeyo n'alaalika abasajja bonna n'agamba nti ye tajja kuba mukazi we ng'ayenze ajja kuba musajja amwenzeeko oba amusemberedde bina byonna Bebe Cool abyogedde oluvannyuma lw'omusajja promota amanyikiddwa nga Martin Jiuko Prince Martin Jiuko ono nga yina nnyini maduuka ga Praise Shops onawo galaba yaye nga main branch eri ku ndowooza ku MM Plaza ono omukulu yakutte mukyala Brenda Namuyoma n'amusabula emiggo okujula okumutta nga mulanga kwendeguza Bebe Cool y'omu ku bavuddeyo ne bavumirira ekikolwa kya ky'omukulu Prince Martin Jiuko kye yakoze eky'okusabula omukyala embooko olw'okwenda ye n'agamba nti ajja kuba mukyala ajja kuba asemberera Zuwena bino ebipostinze oluvannyuma okuba nga balabikidde ku bufaananyi nga bali ku beach balya ssente ne mukyala we Zuwena n'agamba for men I'll beat them thoroughly buli agamba nti yeesembeza wano ku kido nga kafaananyi kalaga mukyala we Zuwena ono be balavabads abamu ku basinga okumanyibwa nti mu Kampala baagalana nnyo era Bebe wali mukyala ayogera ku kirala but about his wife Tobacco Chusayo. So bwe kutubele uliona labada asubira okusemberera Zuwena linda migo gya mukuru ojja kuba ojifuna mu bulambirira nga tegiri kwa doktorako tuna kunyiga mpola mpola mpozi. So bwe kutubele guli mwegendereze mukyala w'omukuru temusemberera nze wasemane tusinzira Kampala Uganda.